Omumbejja Ssangalyambogo mu Babanja Kabaka munnange ye taliimu naye ng'obutambi bwali mu kufulumya okumukumu buleese ettagali. Ate mu nsonga za Ssaabasajja Kabaka ebipya bizuuse mbunno ali wansi w'ekibiina kya NRM Vidio Njirina mu Masaawo nga bakunnyonnyola Hajji naye avuddeyo n'abeerako ne ky'agamba. Ate ye Dini Lubowa bamwanukudde Vidio Njirina mu maaso awo ngenda kubanga atenga kutuusaako mu bujjuvu kwasa n'ekiriwo ew'omukulu Bobi Wine. Ku esi News UG kwoli kansuubire nti muli bulungi mujjebaleko gyonna gye mukwasaganyeeyo. Atannaba kusubscribinga mkwano subscribinga otekeko nako akadehe videos zino ziberenga zikutuukako mu budde. Shei Ashrafu wali okubeera nga takuyambako mu bizibu ebimu mukubireko ennamba ye weri awo obulamu abeerenga ate abutereeza n'edduwa. Okutandise n'ekyabazinga wa Busoga era ng'ono yayanjulidde Museveni mukyala we era Queen wa Busoga Ine Bantu Mutesi ng'omukolo gwabadde wali eri mu State House Entebbe era nga Museveni munnange yabawadde ente 10. Mu ngeri emu omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Museveni ono yasabye Ine Bantu Jovia okukozesa obuyigirize bwe okutumbula enteekateeka za gavumenti okulwanyisa obwavu mu bitundu by'e Busoga. Eyo nga nkuggyeyo olunaku olwaleero omukulu Bobi Wine kwasa ne mukyala we kwasa ne famire ya Ssentamu bano bali mu disitulikiti ya Gomba mu kuziika sista waabwe omukyala Nakyomu Dorothy. Omukyala ono yafudde olunaku olweggulo so kati munnange olunaku olwaleero bali eyo e Gomba okubeera nga ate munnange bamuziika. Kitalo nnyo omugenzi Mukama katusaba ate amuwummuze mirembe amusonyiwe na byonna ebyamusobako. Ate ye omubaka Ssegirinya Muhammad ono munnange omukyala Sauda Madada bw'atyo yagenzeeyo n'abeera ng'ate amukyalirako mu ddwaliro e Nairobi gy'ali mu kufunira obujjanjabi naye nga endabika y'omubaka ono munnange tematiza abantu ku social media. Jjukira baatutegeeza dda nti munnange agenda afunako ku njawulo okwegamba nti n'agenda atereera naye ate okusinziira ku bifaananyi bino okwegamba buli omu kyamususeeko era nga basinga beebuuza bannange kiki ekigenda mu maaso omubaka nga taterera kwegamba mbu tewaliwo njawulo yadde ate ng'agenda akogga bukozi naye nga tumusabira ate bambi tuwongere okumusabira Mukama Katonda amubonye abeere ng'ataddamu okweyagala nga bwe yali mu biseera biri. Wenkuzaako eluyi wano eyaliko omukozi ku Next Media omwami Daniel Mukisa n'agenda ku Baba TV embunno nga ebya Next Media tajja bisobola kakati ne gye yaddukira ku Baba TV embeera obwetyo yamusobedde era nga wenjogerera munnanga addukidde mu bannamateeka be aba Elgoni Advocates nga ayagala bakama be aba Baba TV bamusasule ensimbi z'ababanja eye kwegamba yava ku Next Media wato n'agenda ku Baba TV kakati munnange kyeyasanze eri nga okusasula abakozi mbunno si kyangu kakati munnange abanja ensimbi eziwererako ddala era bw'atyo yasazeewo okubeera ng'ate agenda mu mbuga z'amateeka abeere ng'ate akozesa ku bannamateeka Baba TV esobole okumuwa ssente ze byebiri ku saidi ezeeyo. Naye ng'eluyi wano mukwano ewoono omukulu Kikeni Kikeni bannange ayina ebigambo byayogedde ebintu bye yakolanga emabega buli omu n'amwewuunya. Kikeni Kikeni jjukira ye muntu yatuwa vidiyo ezatumalako ekyewungula kwegamba yatuwa vidiyo buli omu n'amwewuunya ate olw'ebintu bye yali yeekola naye munnange ku mulundi guno atayina ebintu byali mu kwogera kwegamba ebitasanyusa yadde era nga basinga bali mu kwebuuza obanga ddala omwana ono alina abazadde kwegamba toyinza kuvaayo n'oyogera ebigambo bwe biti mu social media mukwano. Soko ulira kubino katini ahatenze nkwongereyo experience olw'ensonga nze mundaba kino ngenda kukyogera nga seekweka kubanga this is my past life gyempisemu ebbanga lyona okutuuka wano nze walowe natuukako emabega nga nakajoyininga TikTok nga wala ayinze
ngabachala bampangisa nengende mu nyumba zaabwe mu apartments zaabwe nemba komba eranga nali mukombe munzi jukira emabega kawo business yange yali yakukomba eranga omulimu omukuru gwenkola gwalinga gwakukomba gwalinga gwakukomba but ekitwe kyazze mu business yokukomba kyali ki nze sali mweru yeru nga bondaba but buli wogenda maso ng'olya amazzi as in feces kanjise mu luzungu feces buli wogenda maso ng'olya amazzi wallahi ogenda kweruka byotategeera look at me nzoleza nali bwenti live along the filters and what sali bwenti kubanze mu real life ndi mweru yeru nenga it is a process of okulya amazzi bana bange nali amazzi at some point nentuka nenoza ngina kuwala gonoli yawa wano mu miro kino njogera kubanga njagala babulira life jmpcm oleme kufallinga victim nze nali amazzi sina type ya amazzi gye siryangako and actually nsobola okumanya emmere gye walidde okusinzira ku mazzi gendidde that is one nina apartment gye nagenda mwawe buziga omukyala yali ampangisiza bino byetwogera ku tiktok nanga amachicken njagala ojjo nkombe bina ne mugamba it is okay nengenda yombabulya my past life or else nga sagala mufallinga victim bobanga ogenda okununa omukazi ebbina making a sure anaabye nnyo olwensi ng'ojja kweruukirira by'otategeera nkiddamu ojja kweruukirira oyeruke oyeruke nze baali bankazaako na linnya lya toilet paper ya eyonga nkujjeeyo wenkozaako ku sayidi wano ewa ddiini lubowa ono munnange yavuddeyo obwatanabeera ng'ataddamu okulangira Fred Rumbuye ng'agamba nti Rumbuye bamuzaala musengaawe naye ng'obuzibu bwavudde ku yeekolera okubeera ng'ate ategeeza abantu nti ddiini lubowa akolera NRM kaakati munnange sooka owulire bino Rumbuye ng'amwanukula wano kati ninnyo ate n'oluvannyuma kwongereyo wandi kole chito kufu mwakulubi ya mwono mwuzika mwe mwewe yeyo kete bwati mind of the deep state kakati nana vyo nusimanyi mwono wano gaya inemi mwajiri ngangaye gundi simanyi yekole labi shimi atunu langa kasasiro simanyi mwe kakati jini abagambi ye mwakole ya mwami mwusefe stupid do you think you can take me where at work I'm a journalist by profession ati sita aga kumpa mwurimu wano wendi ne maridia I'm not looking for a job era temukenda kunsanga mbusimanyi kati gwe Rumbuye obusiro obukutawanya oliawo sobola nokujayo file je waliyo yagala bakuteekeko nti bakusibidde na rufenya naye nga teto siwanga ko na rufenya waliyo gisa mu mugenzi kiru miraro omuvubuko mulaba muita bike bakuteeke ku file eyo mu kubantu be basibire na rufenya basobola kuwasaira mwetake bano ne bajikumma ere chadirira nokola chi video nogamba mbuno bike gundi kiru mira oboli musajja nyongo ogamba nti wesobola jangu kalo kendo kubijja bya tatawo obagenda olime kusengaawo maama wo kubebyo ebibiri olimu kiti kimu maama wo ye sengaawo yakuzaala mu mwannyina ekyo siri kirumamu tulage maama wo olanye gy'ava ne taata wo olanye gy'ava ensi ekutegeere erinnya Rumbuye balituuma abantu abalina ebizibu oba oyogera mazima buulira ensobo omwana wo tebamuziika ku lusalosalo kuba mwana wa kibi wa kivve nanjogerako waleero stupid mwina ogundi ne gavumenti mwaji saini ngendagano kuloza tetubamanyi kakati mutaddeko ekisemba y'okuba ekyobusiru eryokanga netojja netulaba ensiisira bwe zeekana emyoyo Rumbuye gw'oliko ate sinze nne erinnya Rumbuye nze kagenda ku Facebook genda ku TikTok oteekemu erinnya Rumbuye balumbuye bangi nnyo gw'omanyiiko nze kyoga balumbuye bonna bali ku Facebook balina ebizibu babazaala mbasenga abaabwe manga nzaala omugenzi okadina musi bamuganzika olwe busujju taata wange kiri ku likodi ensi yonna emanyi bamuziika omwana wange bamuganzika ensi emanyiiwo kati byobuuza sibitegeera mukulu weetereze bye tukubuuza bitono nnyo tetwagala nnyo kuleekaana naawe kitegeera nze ebbanga lye mmaze wano ebutuluuki buli omu alimanyi omugenzi kirumira engeri gye yafaamu ensi egimanyi kati gwebobanga oyagala okuleeta obujulizi professional journalist oleeta obujulizi bwobuteeka oti eno efayiro wakola bwoti wakola bwoti as simple as that so tojjaano kuwemulaako sala mugambo no ebyo tebabikola professional journalist tosobola kwogera bwotyo nga tolina bujulizi era professional journalist olina okulaga facial expression yo ne evidence ku biki byoyogerako that's the ensonga lwaki nti gwe olwomu kusala mugambo fere omugambo tegukyatulya ate by the way ffe awe muli wetubeetaagira awo okulaga ensi nti temulina kyemuli temulina kyemuli okitegedde
kati njagala nsetegeere lwacho mbakyagulanyi na buli kimu. Wenkuzaako ku side wano kyo ekitongole ekyebyokwerinda kitegeezezanga bwe kyategulude bomu nnya ekkoma mboga mu zooni ya Kwata e Kawempe mu Kyaddondo era ng'omwogezi w'amagye omukulu Felix Kulaigi ono agamba nti n'ababadde nga bakola bomu zino eno tino be bamu ku bibinja by'abatujju aba ADF be bazze nga balondoola bulijjo bomu bwe zityo munnange bwe zaafaananye naye ntino baazitegulude eyo nga nkujja eyo ku sayidi ezeeno munnange mu nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Jukira tuli mukubira nga tetubanja omutanda aliruda waba tubulire wajali naye munnange sanga lya mbogo ebyokubanja muloza byaliko ebyo si byaliko kakati ali eyo London ali mukubira nga te tukwegamba ali mukola kyayagala ali yali mukwekyakalira talina budde obw'abantu ku social media naye nga bu video buno bwali mukutuwa okumu mukutugwe ogwa TikTok bannange obuleseewo obuzibu bangi bali obebuuza nti bannanga omumbejja ebigenda maaso tabiwulira ebiri ku social media tabiraba yasazeewo okukyakala bukyakaze kikikyo ate bba abamu bagamba kimu nti okukyakala kw'omumbejja mbunno ke kabonero akalaga nti munnange Ssaabasajja Kabaka gy'ali ali bulungi mbunno tawambibwangako naye nga mukwano ensonga zo zikyalandira ddala kaakati nga sinakutwala ku vidiyo nga bakubuulira nga Ssaabasajja Kabaka waali wansi w'ekibiina kya NRM munnange kankusoose waneeno ewa full figure mukambwe mu uno ate nkwongereyo toyina rayiti yonna ebanja Ssaabasajja Kabaka omubanja nga abalangira n'abambejja omukiiko mutudde mmengo wali alina abaana abakulu abalina emyaka asatu kwana alina baganda be byatandise ddi alina sangana mboga lera mbalagaye bwabatambula mu London omukopi lunkupe kamukukulu kamukujje olimukunaza biyumba olemeddwa kwefaako oli Ssaabasajja Kabaka obanja mumuteekewo embeera buli omubulwa kye mubuukira buli omubulwa ntensoni mumawulire mwagala muli bamugamba bamuwambye ekyo kiri ku kibiina kimu era bwolina babanja ba kibiina kimu kino kyabaana obukofiire ekitalina makulu kati ne mukama waabwe yavuddeyo mbu anita among okuggyako ngaomukedia kino kanki bagambe among okuggyako ngaomugobe bukedia jajja lumonde jajja abantu abeyesa tolina kyogenda gaba okuggyako ngaomugobe mu Uganda ate nga tolina right egobaanita among mu Uganda. Ngenda kubanga temba sibula na katambi kano wano munnange waliwe yagambe ntino Kabaka ali wansi w'ekibiina kya NRM ate mu ngeri emu ne Haji naye alina byalambuludde mu maaso awo era ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Vidiyo yino nze kamba sibulira wano abankuumire atakuumira mpeera bye bye for now. Bannanyi ne mayumba, amasomero, nabadukanya apartments ez'enjawulo, okuyo okulagana ne septic tanks ezeetaaga okuddaabirizibwa buli kaseera, ate nga zitwala ekifo kinene, tukufunidde eky'okuddibwamu. Yeffe ba Enric Contractors, nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe, anti etwala akaseera katono gikola, egende wafunda n'awagazi, mu ntobazi ne ku lukalu, eyokozesa akasente katono w'ogeraganya ne septic tanks endala, ate nga mwanato, size zino ezijjula, eno yeesengejja yokka. Nga nawe ayagala plumbing ew'omulembe okukola pavers oba okuzisiba tweyune kati okumanya ebisingawo tukubireko 0704-429-400 yeffe ba Enric Contractors. Mutebye Donald Mwenda Mutebi Kabaka waabwe engeri gyali number 7 mu NRA not NRM NRA afuna omusaala ogwamutegekebwako nga cultural leader oba traditional leader ba actually baba wana 60 million baba wana 60 million munte Kabaka ya signing endagano nga traditional leader ne president Museveni ekibagambye reset kubane mute byabadde mu lubiri na gamba tayina buyinza baba wabyo yabyanswa batujjaka akajanja abobe bina baganda bali enara yali namba ki namba musanvu era funo musara gutukira mu tropical african banker. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nkusaba gwe wenna andaba obala wa vidiyo eno bambi giwobudde ogiwulirize erimu ebintu bikulu nnyo oluvannyuma okumaluma ka vidiyo ke nkuteereddewo nkusaba okole okunoonyereza gwe ng'omuntu ku media platforms ez'enjawulo ku social media olabe media platforms z'abaani
ezisinze okubeera ko message eyabaganda okwemulugunya okuba nti tebakyalaba Kabaka waabwe naddala ku mikolo emitongole gibadde gimanyikiddwa bulijjo nti yabadde nga agikulemberamu okugiggulawo. Oba okitegeera, Kabaka yalabikangako mu buli mukolo ogw'okuyingira omwaka mu lubiri e Mmengo tiyalabika. Kabaka yalabikangako nga yasimbula emisinde egy'amazaalibwa ge tiyalabika. Kabaka yalabikangako ku mikolo egy'okukuza amazaalibwa ge tiyalabika. Kabaka yalabibwanga nga yaggulawo emipiira gy'ebika by'empaka z'Abaganda tiyalabise. Kati oluvannyuma lw'okuba nti Kabaka zaabula ku mikolo egifaanakanako bwe kityo gibadde gimanyikiddwa nti gijye yagiggulawo nga lwasiima okulabikako eri Obuganda naabanga kwegyo emikolo gyonna talabiseeko talabiddwako. Abaganda ne bavaayo mu ngeri y'okwebuuza kiki ekyatuuka Kabaka waffe, lwaki takyalabikira ku mikolo kwe yali nga alabikira bwe twamulabiranga gye yasiimanga n'alabikako eri Obuganda ebbanga nayo kuba tumanyidde nti giba mikolo gye yagiggulawo. Ogenda okulaba nga media platformu z'abavuddeyo okukola ekyo eky'okutambuza message eyo ey'okwemulugunya n'okwebuuza Kabaka ali ludda wa ki ekyamutuukako z'abo abalwanirizi b'enkyukakyuka. Bw'onoogera ku media platformu z'aba NRM bonna bapropagandist ba NRM n'abawagizi ba NRM abali ku media bavumirira nnyo ekikolwa ekyo kyabaganda okwebuuza Kabaka waabwe gy'ali n'ekyamutuukako okuba nti akyalabika ku mikolo kwabadde nga alabikiranga enkya n'eggulo. Buli ekibeerawo emikolo egyo kutwa tetumumanyidde. Bw'owuliriza message eyo gye nkuteereddewo, vidiyo mpanvu gyeri ku spinning media zesobodde okukululako obutikiti nga 35 bwokka, kikumala bumazi okumanya n'okutegeera nti teriiyo omuntu wa NRM yenna aliko gonayizinga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri nga Kabaka wa Buganda. Era teriiyo wa NRM yenna akkiriza nti waliwo obwakabaka bwa Buganda mu Buganda. Uli omusajja yogera ekigambo ekyo ba NRM ogona bwulira babadde ku mukutu ogwo kubaga omukutu gwa NRM omukutu abaguliko bonna abadde akubiza program omulabi yetamale Mirundi Junior wa NRM ne babadde asaziza abadde boogera bonna ba NRM ate Abaganda abali mu Buganda okumpi ennyo n'obwakabaka bwa Buganda be babaddeho nga boogera. Bagambye Kabaka bagambye Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yasayininga endagaano ne NRA ekibiina ky'abayeekera ekyali kikulira omwami Museveni nga ye NRM eriwo olwaleero, n'agisayininga nga kalicho leader oba traditional leader not a king of Buganda. Kyova nti mwami Museveni tayogeranga ku Ssaabasajja Kabaka n'amuyita Kabaka era amuyita Mutebi. When you go to the palace of Mutebi bovayo nayogera ku Kabaka mwe alabye Kabaka mukama alabye Kabaka mukama kwakita mumanyi nga Kabaka amwogerako nga Mutebi ng'omuntu wa bulijjo. Era kyova olaba ng'ekigambo His Highness ekyo ekitiibwa mwami Museveni ndayina yali akyogereddeko ng'akiwa Kabaka wa Buganda kubanga ye tamumanyi nga Kabaka amumanyi nga kalicho leader. Mumanye nti Kabaka azaalibwa buzaalibwa kalicho leader alondebwa bulondebwa nti enkya basobola okulonda Peter Mayiga nga kalicho leader obanga traditional leader, basobola okulonda Ssaabasajja nga kalicho leader oba traditional leader. Olw'ensonga nti oyo balonda mulonde naye ate Kabaka azaalibwa buzaalibwa nga Kabaka. Kitutte ebbanga ddene ng'abawagizi ba NRM omuli ba Mathias Mpuuga omuli ba Abeid Bwanika omuli ba Charles Peter Mayiga omuli ba Sseggona omuli ba Ssaabasajja Mivule omuli ba bani bonna nga bamubamanyi nga bakozesa nnyo bakola propaganda waabwe ku midiya nga bagamba abantu nti Kyagulanyi Ssentamu n'abawagizi be tebaagala Bwakabaka, bayisa mu Bwakabaka amaaso, bayisa mu Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda amaaso, bavuma Obuganda n'abakulembeze ba Buganda ne bavuma ne Katikkiro.
kati cheo unisato kubanga abatayagala kabaka atenga bebali mukubanja kabaka nga ate abaka manjibo bebagala kabaka elewa mwechitibwa atenga bo bafu mililecho echaba ntokufayo ni bemulugunya kubula kwa kabaka wabwe kumikolo mwade wa manjide kaba mulaba kwa abadenga ala vitila gwani mwama gizi tegira banabe mulugunya uluwa kabaka ukula kumikolo kwa abadenga ala vitila na bafu mililecho kuruwa chaba na abe mulugunya kubonda bani abagala kwa kabaka ila bani abagala kabaka ila bani abatamuagala kodi za kantu hapo chovola banti bafu byenyo kula banti ebikole emikole jikolewa kabaka bamulemeso jikola nijitani kokolebwa omuntu wa bulijjo nga Peter Mayiga kalege dabu na bakulembeze abe nono mbuganda abalonde bakabaka ne batuka okubanga saawa eno Peter Mayiga asobola okubalonda n'alonda omutakali nagwe alonze n'amuwa ekifo kyamuwadde ng'omulimu ogwo gubadde nga mu Buganda kukolebwa kabaka yekka mwalabye juzi yaliko Katikkiro nga ye mulugunya nagati obuyinza bwa Peter Mayiga nga bungi nnyo okutuuka n'okukola emirimu gya kabaka gyakola egikolebwa kabaka ng'okulonda abataka mu bukulembeze obw'enjawulo kati esaano Mayiga yasiima naagamba nsiimye omutaka gundi mwadde obukulembeze bwe buti lwaki bakikola bwe batyo bakikolera kwono Ssaabasajja nga akyali mulamu bamuvuluge bamukakkanye babalage nti tewali buzibu buliwo bwonna byakola nebiba bikoleddwa omuntu omulala it's normal era batugendo kibamanyiza nti kabaka asobola okulondebwa mu bantu bonna kasita baba baganda kubanga kabaka abawa abaganda kitegeeza nti buli muganda yenna basobola omulondamu kabaka yesu aki bamusayiningisa nga kalicho leader aba traditional leader singa kingi kitegeeza nti bwe bamala okujooga ono n'omukakkanya n'omutyoboola ng'ate beeyambisa abaganda abakulembeze mu Buganda okukakkanya kabaka wa Buganda kitegeeza nti bano abasajja bakulu mwabategeera ebyennono mwabategeera emirimu gy'obwakabaka mwabategeera emirimu egikolebwa Katikkiro abategeera emirimu egikolebwa abataka olwedde mukuze mugenda ate abamu n'ekyo bamaze okubaliisa mwenna musiri wadde temukyafaayo kubirondoola nakulaba nti biteekebwa mu nkola nga biteekeddwa okutambula enkya bajja genda okuteeka omulala yenna gwe baabataddeko nga kabaka nga ekyomuyisaamu amaaso n'omunyoma n'omuyisanga ekitagasa kyamanyirwa dda mu maaso gaabo abavubuka abana baba baliwo kubanga bakuze balaba nga noona abadayitibwa kabaka bwatyo babadayisibwa nti emikolo gy'obwakabaka ekitiibwa ekibeerwa bakabaka mu Buganda byonna bigenda kusaanyawo era bigenda kukoma ku ono aliwo olwaleero kuba buli kimu kyonna kwe kigenda okukoma anaddamu okujja tumusuubira nti ajja kukola emikolo gya Buganda nga bwegikolera mu bwakabaka ng'ono abaddewo babadde bagimuggyako nga takyasobola kugikola abaffe abaganda emyaka gino gyonna gyetumaze oba gye mumaze lwaki kabaka alajja n'ekya neggulo nti bwakabaka baddawo n'ekibiina buyinza kitegeeza ntasayiningako kibagaali yasayininganga traditional leader singa kabaka oza lwaki baabagambanga nti baba wabyoya byanswa kitegeeza baba wa mukulu akulira bya buwangwa tebaba wa kabaka